omubabiri basatu newaba awo omusiraamu omulala yeyongera ku bano akatebe wekali. Ensonga gye twogerako olwaleero nkulu nnyo era obukulu bwayo yeeviiriddeko tulaba ku sitwiiti nga tubuulira enjiri wakati w'okuwakanyizibwa kw'amadiini amalala okusingira ddala ey'obusiraamu. Obusiraamu tebwandirabise ku mwaliro gwa nsi naye bulabika okuyita mu nsobi nkiddamu. Obusiraamu bwe mulaba tebwandibaddewo naye bulabika nga buyita mu nsobi ezaakolebwa abantu era oluvannyuma lw'ensobi ezo ebiwandiiko ne bitulaga ki kye tuteekeddwa okukola. Njagala okwebaza omusiraamu ava waggulu nga yakulembedde abasiraamu bano bonna. Ensobi ze wakoze ng'olowooza nti osomesa oteekwa okuwuliriza oyige bino wabyogedde ng'oyita endagaano ey'okuwaayo okw'okusaddaaka n'ogigatta mu ndagaano y'okukomola era bw'obadde otandika eyabadde omusomesa tatandikanga ggwe omusomi. Tutambule bwe tuti, omulamwa guno ogutandikira mu lubereberye 12 ffe gye tutandikira. Ono atandikidde mu 15 kati ffe katutandikire mu 12 tukuwe kye bayita Ibulayimu okutuuka ku Isaaka byajja bitya. Katonda asooka kuyita Ibulayimu ng'ali mu nsi ya Uli ey'Abakaludaaya era mu kubeerayo yali alina n'omukazi waayitibwa Salaayi. Salaayi nga tazaalanga mugumba. Katonda bw'amuyita ayogera ebigambo bino mupe ekiwandiiko ekisookera ddala olunyi olusooka 12 agamba bwasebo tamusipedi gavana awo mukama n'agamba Ibulaamu nti va mu nsi yennyo era awali ekikaakyo n'ennyumba ya kitaawo oyingire mu nsi ze gye ndikulaga nange ndikufuula eggwanga ddene. Nsaba ompulirize bulungi nga tusomesa Bayibuli. Katonda yasuubiza Ibulayimu biki ebinaamubeerako naye njagala ompulirize. Ibulayimu baamuyita n'omusuubiza nga talina mwana naye Katonda atandika omusuubiza by'agenda okubeera kirya n'enyiriri agamba bw'ati agamba nange ndikufuula eggwanga eddene ngenda kufuula eggwanga eddene era nakuwanga omukisa era nakuzanga erinnya lyo era mukisa gwe nange nabawanga omukisa abanakusabiranga omukisa esebo nkirira n'oyo anaakukolimiranga musobye bulungi era mugwe ebika byonna kano njagala buli muntu yenna omukulisaayo akawulire era mugwe mwani mu Ibulayimu ekyo kisome ebika byonna eby'omunsi mwebiriweerwa omukisa naye avaamu omukisa eri abantu bonna tazaala talina mwana naye bamulangiriddeko omukisa gutambule ku paka ensi yonna nga guva mu Ibulayimu ako kawulidde esebo kirira agamba bwatisebo bwatyo Ibulaamu nagenda nga mukama bwe yamugamba ne Lutti omwana wa muganda we nagenda naye Ibulaamu yali yakamaze emyaka 75 kati njagala senga mbadde ne blackboard engeri gyetera okusomesa bamuyita ng'awezesa emyaka 7 kibale sazaawo nti yali mu 7 yalina emyaka 7 kirira n'agenda n'ani ne Lutti ne Sara mukazi we agamba emyaka 7 otyo ng'ali mu nsi ya Kalani Ibulaamu n'atwala Salaayi mukazi we ako nkaagadde ennyo ne Lutti omwana wa muganda we ng'alina emyaka emeka 7 ono yalimbye mbu Isimayiri asinga Isaaka emyaka 14 olina omaka gwe wasudde amusinga emyaka 15 kati wuliza abasomesa yebadde essula ya 12 kyetwagaddemu kyekino Ibulayimu bamuyita okumusuubiza aveemu amawanga gonna nga talina mwana era ng'aweza emyaka gye egy'obukulu 7 alina mukazi we tazaala. Essula ya 15 kyetwagala ono we yatandikidde olunyi olw'omunaana nze nfuma ku lusooka 15 olusooka bamaze omuyita talina mwana awezeza emyaka
miaka nsambu oyo tumujito omukadde awedde emirimu kaakano 15 lusoka oluvanyuma lwebyo oluvanyuma lwabi nobyowulidde ekigambo kya Mukama ne kijira Ibulayimu ekigambo kya Mukama ne kijira Ibulayimu mukolesebwa nga kimwolesebwa nga kyogera nti Ibulayimu Ibulayimu nzenga boyo neperayo nene nnyo Ibulayimu Ibulayimu nayogera nti ayi Mukama Katonda onompachi kubanga ntambulanga sirina mwana simono ntambulanga sirina mwana aye na ye aliye nyumba yange ye Damasiko eliyeza alino omuddu amukolera emirimu goyesi kakati esubi lyokuzala lyakola ki lyamugwa munne kubanga awesese nsaavu ni Mukama amwenyumirizaamu gwenga bo yange nempeera yo nene Ibulayimu ganti Katonda naye ampaana wala ku myaka ensaavu nganze ekinnuma mwana kati nze ndinga bontya nze kyendaba yadde ndinga boyo nempeera ngira byennene naye nze kale ngebyo bwebiri omukisa wagumpa ndi mugagga naye n'agenda okunsikira ali ebyange ayitibwa Damasiko Eriyeza Katonda amugamba atya agamba bwati amugamba atya Ibulayimu nayogera nti laba nzitompadde ezzadde era laba alizaalwa mu nnyumba yange alizaalirwa mu nnyumba yange yaliba omusika wange era laba ekigambo kya Mukama kimugira Ibulayimu nekigira Ibulayimu nga kyogera nti omuntu oyo taliba musika oyo gwe gw'olowooza omuntu oyo Damasiko Eriyeza si aliba omusika wo naye aliva mu ntumbo ezo aliva mu ntumbo zo gwe yaliba omusika wo wama mpuliriza ani asubiza Ibulayimu omwana Katonda awe njagala omusiraamu ategeerere ani asubiza Ibulayimu omwana Katonda kati omwana Ibulayimu gw'azaala nga Katonda yamusuubiziza yabeera owa Katonda kituufu ekyo esebo okomye ku lwakumeka nkomye ku lwakutaano kkirira n'ekiwandiiko agamba namufulumya ebweru nayogera nti Ibulayimu tunuulira eggulu kaakano bwali kawungeezi bwe buti tunuulira eggulu kaakano obale munyeenye oba oyinza okuzibala n'amugamba nti ezzadde lyo bwe liriba bwe lityo Ibulayimu nakkiriza Mukama akikkiriza ne kumubalibwa kuba obutuukirivu bamusuubiza okuzaala ng'ani amusuubiza Mukama kati katulowooze nti bwe tulaba Ibulayimu ng'alina abaana babiri waliwo omwana Katonda gw'amusuubizizza waliwo gw'atamusuubizizza tuli wamu naawe kati ku Isimayiri ne Isaaka ani Katonda gw'asuubiza Ibulayimu era mwana ki owendagaano Katonda gy'asuubiza kyetuliko leero tuzudde wano nga Katonda y'asuubiza Ibulayimu omwana bwekiri 17 tandikira ku lusooka 17 emo tandikira ku lusooka bweba tebasomesa Bayibuli soma 16 olusooka 16 agamba wulira Bayibuli bwera nnyo ensonga Salayi mukazi wa Ibulayimu wulira Salayi mukazi wa Ibulayimu n'atamuzaalira baana yali mugumba oyo esebo mpulira era yalina omuzaana omumisiri erinnya lye Agali osomye bulungi Salayi n'agamba Ibulayimu nti labanno Mukama nziyiza okusaalanga nkwegayiridde yingira eri omuzaana wange wamaka tutambule mpola kazi mu 15 yasuubiza Ibulayimu omwana abaddaani Mukama Katonda esebo tulaba Ibulayimu agenda kufuna omwana nga si Katonda si yamusuubizizza wabula waliwo okuteesa okubadde mu bantu Salayi oga yingira eri omuzaana wange ye Agali mpozi ndifuna abaana mu ye owulira ensonga okuteesa kwa muntu na muntu njagala abakulisayo bano bategeere omusiraamu waabulira waliwo Katonda kyayogedde okuva mu 15 esebo n'agamba Ibulayimu tolina baana naye ngenda kuwa omwana era ogenda kuvaamu eggwanga ddene n'omukisa eggwanga lyeligenda okufuna liriva mu ggwe sikyo 16 tulaba okuteesa okwagala okujjula okuteesa kwani okwa Mukama kuva mwani Musaala ne Ibulayimu agamba bw'ati Ibulayimu nawulire eddoboozi lya Salayi nga limugamba akola atya agende eri Agali Salayi mukazi wa Ibulayimu n'atwala Agali ani atwala Salayi kirira omusaana we Ibulayimu bwe yali yakamaze emyaka ng'atuula mu nsi ya Kanani emyaka emeka waliwo emyaka gy'obuusi agamba Ibulayimu bwe yali yakamaze emyaka 10 ng'atuula mu nsi ya Kanani n'amuwa Ibulayimu musajja we abeere mukazi we kirira n'ayingira eri Agali wamaka tusooke tulabe awa Ibulayimu omukazi y'ani ye Saala bayingira gyali kiki ekyavaamu awo yagali n'abeera olubuto esebo agamba agali baabeera olubuto
mbuto Pulida Ibrahim Nasalida Ibrahim umana Agamba naraba mugolewe Naraba mugolewe Nanyumi kwa masoge Pulida Sarai Sarai Nagamba Ibrahim unti Nagamba Ibrahim unti Okono nakwa ange kubere kugwe Linda ko Okona chi Okono nakwa ange kubere kugwe Luachi Kuwanga nakuo mzana wange Mutifuwa cho Ocho Kale Bayalaba angaliru mbuto Neko lantia Nanyumi kwa masoge Linda ko Basaba naba nyabo Agali agamba Okonona kwa Sala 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 hey. Okonona kwa kukule kutia Kubere kugwe Ibrahim Kuwanga nzeni nakola chi Nzeni nakuo mzana wange mchifuwa cho Linda ku Ania langi lilo musango Sala ate ya wayo eji. Ate ya wayo Akadako kagamba katia Mukama akolatia Agamba Mukama Mukama Atusali lilo musango nze na awi Luachi Anti ya muo muzana Kubanga na kuo muzana mchifuwa kuba mkazi u Esebo Kukatonda Ne sala ngo mundu Ania teko kuwa Ibrahim umano msubisi Katonda Katibana abasambwe babanga bagwa mululyo lwa Ismaili. Ani asubisisa Ibrahimu Ismaili? Sala. Bwati muwadde Sala gambye nti okonona kwange kubere kugwe. Mukama akolatia atunenye fena atusalira omusango nze nayo kubanze nakikola. Tubuusa. Kirimu omusango kiba kirungi. Bano baana bende. Banali mukategeera abakristaayo chukubile kwa mungaro goli na chukwa mwezi chemba mwinovu chemba mutambu so mwezi mwusi tutambu tena kusatu kumulama go mwezi nga mufa wano nani mubu wagina ujiwuli nde nyo aha wamako tukategedi kumi na msambu kati aha kumi na mkago chari yao kumi na rumu kumi na ujiri mkumi na mkago agamba bati agamba atia nama naika wamu kama na mga majina ba bati wano baga amba anti kati echidra kote musobla kubira wamu atenga salai ya chikola ya agama si chasola kubira wamu na mkago mba boks atambule no agende no solama bible iwe yogera malaika wa mkama agamba alaba agali inga atambula ba mkobye no mwana agenda agamba olagawa erovawa chobo okola dayo yoyo mchineke dayo ogonde mwamikono cha mkolewo salai vyo nabia na kugamba anga ouli ranga tuli wamu na awe saladeche chineke chileke chileke kole bilala salai chaku gambo kola angotia ouli langa katoli nyole kumine urumuru gamba lotia elamu malaika wa mukama malaika wa mukama na mukama antilaba laba olirubuto olirubuto olisa alumana wabulenzi olisa alumana wabulenzi olimutumeri nyari ismaili olimutumeri nyari ismaili kubanga kubanga mukama alabi okuponya abonyeze buwako waliko kenja gala kilila era era ismaili ismaili alibange tulege kati inkuliriza anono wawezi katonda kwa atasubisa kwa nazari kwa temuli karunji mwye agenda kubera nendisa angezi ntuleki bano bana bantule ati wenye ikala bichinga akombie kumbi wakana alo njiriwe rogete ajaku gamboro baru wandi kabumbi wete ndalantufu kademu agamba bati malaika ya yogera malaika wa mukama na agamba atia agamba laboliru buto laboliru buto olisa alomwana abulenzi olisa alomwana kwa abulenzi Tumeinyele Ismaili Baja mtu uma Ismaili Kubanga mukama Mukama Auli dokuonya mwenye wako Na ye Ismaili Halibange tulege mubantu Omukono kwe Omukono kwa uli omwana Unaluana angana uli muntu Italo tezipa mubantu Elano omukono kwa uli muntu Unaluana angana ye Unaluana angana ye Ajakuba mutuji omwana Njagalo makinge Njagalo makinge ono omwana Sengaba dene bulaka bodi wano Ismaili sazako mtulege Mutuji Wanji Mutuji Ismaili mtulege mubantu omulimo gwe kulwana gana gwantalo gwampaka si muntu mtulege oyo si muntu mtulege mukanyweseza nyo kumi na musanvu olusoka kumi na musanvu emo tusulewa na abasilamu we bagwa n'empaka zaabwe tubabuulire nje walai tetwagala kubeera kyemuli lwaki mtulege mtulege kasolo kabi nnyo mu nsiko kasolo kabi nnyo okulekanga temukasomanga ku kabi nyo soma kumi na musanvu olusoka wagamba awo Ibrahim awo Ibrahim bwe yali akamaze emyaka
chenda wanji bwe yali akamaze emyaka chenda mu mwenda mukama nalabikira Ibrahim otyo namugamba nze Katonda omuyiza ebintu byonna tamuliranga maaso gange kwaberenga omutuukirivu nange niragana endagaano yange otyo nze naawe katono omusajja yagasse endagaano wano n'agatta endagaano neyokukomola eri mu lunyiri olw'omwenda kati mpuliriza kkumi na musanvu tamuliranga maaso ng'awezesa emyaka kyenda mu mwenda eri avuddeyo wansanvu kati wano kyenda mwemeka mu mwenda egyo emyaka emeka kati gyayakamala iringa kkumi na mwenda tegala mugatte mukole mathematics mu bayibuli abiri mwena sikyo iri gyabadde ensanvu musanvu wogigatta ku kyenda mu mwenda kola bwoti ogira bukisibwa oti yasoma mathematics kyenda mu mwenda kyako nsanvu ziba kkumi na mwenda abanno yako enkofiira yako enkofiira kunyiga omutwe giba makumi na mwenda banna eno bayibuli bamuyisa okuva mu nsi yawuli ey'abakaludaaya ng'alina emyaka emeka giba abiri mwenda giba abiri mu mwenda kitoofu sikyo kati soma ekiwandiiko agamba njagala ongattira awo ojja kulaba ky'obadde olimba abantu nange ndiragaana endagaano yange nawe ndiragaana endagaano yange nawe ndikwasa nnyo era ndikwasa nnyo Ibulayimu tannazaala mwana gwe bayita Isaaka wanji naye ng'ate Isimayiri waali si kituufu naye Katonda akyakomawo okukola ndagaano ne Ibulayimu gw'amaze okuzaala omwana kano tanywesa ndagaano na mwana aliwo omuntegeere bano bantegedde Katonda yadde nga Isimayiri yali azaaliddwa tannakola ndagaano ne Ibulayimu enywesebwa yadde ng'omwana waali wanji ekirala musumba nuwe kumi n'omusanvu Katonda namugamba Ibulayimu ogudde okuzaala Isimayiri kyembadde ngamba naye kati tambule mumaaso kole endagaano Katonda egaleya ekyo kyembadde mbategeeza alaba ekibaddewo mu musango wali amugamba kati tambuliranga mu maaso gange obeerenga omutuukirivu kubanga yalaba ebikoleddwa mu kkumi na mukaaga nga tebibadde birungi waliwo ategedde kyensomesa yamulaba ng'aleesa entulege amaze okwonoona kkumi n'omukaaga wamala okwonoona tukiraba addamu okwetaka n'obubiha omusajja oyo ategeera abeeraaddamu akola endagaano obupya ey'obutuukirivu addemu atambulire mu maaso ga mukama kituufu oli agiyita yakukomola oba okitegeera kye ŋŋamba esebo kati nsomere olunyiri olw'ekkumi n'ettaano olw'obudde agamba wesebo kulira Katonda n'agamba Ibulayimu Katonda n'agamba Ibulayimu nti Salaayi Salaayi mukazi wo tokyamuyita linnya lye Salaayi olaba endagaano eno kati eri ku kino si mwana sikukomola Salaayi mukazi wo tokyamuyitanga erinnya Salaayi naye Saala lwaki erinabanga erinnya lye nange ndimuwa omukisa era nate ndimuwa omwana mwye ndikola ntya ndimuwa omwana lwaki ayongera lwaki awa omwana ate nga Isimayiri bamuzaala kubanga yasuubiza Ibulayimu okuva mu kkumi nabbiri kkumi nattaano kkumi na mukaaga bakozi nsobi kati addamu amuganze kye nayogera si kisazaamu ŋŋenda kuwa omwana okuyita mu Salaayi Salaayi nayongereyo oba muli wamu nange girira weewaawo ndimuwa omukisa naye aliba nnyina w'amawanga babakabaka b'abantu kano kasazeeko nga bw'osasiisa ku biri byonna ono Saala omwana gw'agenda okuzaala mpuliriza agenda kubeera bakabaka b'abantu baliva mu ye oba mu Isimayiri oba mu Wagali nedda bava mu mwana w'ani owa Saala gw'alizaala Saala ogenda kulaba omwana we bye bamuwa nga byanjawulo n'owa Agali ogenda kulaba omwana we Isimayiri nga bye bamusuubiza ne bye bamuwa byanjawulo ku mwana wa Salaayi oba ntegerekeka ono ekisooka bakabaka b'abantu bava mu ani ono owa Saala kirira Ibulayimu n'alyoka avunama amaaso ge akola atya n'aseka n'ayogera mutima gwe nti omwana alizaala eyakamaze emyaka ekikumi otyo era ne Saala eyakamaze emyaka ekyenda alizaala Ibulayimu n'agamba Katonda nti singa Isimayiri anaabanga mulamu mu maaso go lindako
Isaka tanalabika ku mwaliro gwansi kitofu aliwo mwana ki Ismaili kati Ibrahimu gwalabako eh katonda ishubi lyanzi gwamunda nayo waliwo kyenda bakugola byeko ye mwana eh senga Ismaili anabanga mula musindagano njulire nayo waliwo gwenda bako senga Ismaili anabanga mula mu masogo katonda agamba atya Ibrahimu na agamba katonda ati singa Ismaili anabanga mula mu masogo otya katonda nayo gera ati nedda nedda ulira edo basi lifa mwani mukatonda nze mpuli gego woleleza Ismaili si wange si mumanyi nedda katonda agambye hata nedda na ye Sara mukazi wo na yeze chengamba Sara mukazi wo yali kuzalira omwana yali kuzalira omwana nawe nawe oli mutumerinyale Isaka wachi nange nange nanywe zange ndagano yange na ye okubenda gane teri diba kubire mungale sanga yesa de idawo oli ndagano bakinyweza nani ne Isaka susi ntulege oli mutujjo oli mutujjo osolo kwa tendagano ne ensolo eri ntuleke ensolo endagano bakikwata na muntu alina amagezi binagwero ojja kulaba kale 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 sebo muli tendagano gye twogerako enyweze bana mwana wani wa Sara gwe bayitaani Isaka kubanga katonda gwe yasubiza Ibulayimu obadde mu kumi na musanvu sebo musomere abiri mwemu wenyini wano omulubeli ebiri agamba bwati lubeli ebiri abiri mwemu naye lubeli ebiri esule ya abiri mwemu ngendemu abiri mwemu njagala kujabula budde abiri mwemu agamba ati tumaze okulaba omwana azaaliddwa agamba lindako ddayo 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 katono obadde okomye waliwo pointi eri awo naye endagaano yange naye endagaano yange naginywezanga eri Isaka naginywezanga eri Isaka Sara gwalikola atya gwalikuzaalira mpulira mu biro ebyateekebwateekebwawo olaba byeyogerakaa omwaka ogugenda okujja kati omwaka ogwo lindako yali awezeza emyaka kikumi wangi esebo oli omwaka gwabadde asudde mbu amusinga kumi n'ena kati omaze ogigatagata obeera obwongo bwesibi gyemyaka kumi n'egyo omwaka ogujja bwe yazaala kubanga guno gwe yagiramu yali yakamala emyaka kumi n'ena kati omwaka ogwaddako mwamuzaalira n'abeera ng'asinga ono owa Salaayi emyaka kumi n'etaano kati ategedde abasomesa abamu ate naye bw'omubuuza gy'abijja talina Qur'an tebirimu akyolo gyendaka kirya n'ekiwandiiko agamba bwati agamba atya agamba awo agamba naye endagaano yange naye endagaano yange zange Isaaka Sara gwali kuzaalira ako kasumi n'oddako ebyateekebwawo omwagenda okujja n'alekera okwogera naye katonda n'alinnya n'avera Ibulayimu kati abiri mwemu abiri mwemu gwembadde wano wenyini mu abiri mwemu esule ya abiri mwemu esule ya abiri mwemu kati ati esonga egenda mu maaso tulabe ekyaddako wagamba wagambe mukama najjira Sara nga bwe yayogera agambye mu biro ebigenda okujja nze kennyini ŋŋenda kujja kituukirizo ozaale omwana mukama najjira Sara nga bwe yayogera nga bwe yayogera yayogera atya yamusuubiza nti ogenda kufuna omwana era mukama akituukiriza kkirira agamba mukama najjira Sara nga bwe yayogera era mukama n'akola Sara nga bwe yagamba mpulira Sara n'abaaki n'aba olubuto n'azaalira Ibulayimu omwana w'obulenzi kkirira ng'akaddiye mu biro ebyateekebwawo katonda bye yamugambako mukiwulidde kati ku baana ababiri ani katonda gwazaaliringa na Ibulayimu Isaaka so si ani si Isimayiri ye mwana omulongofu ow'endagaano ey'okusuubisa bwe kiri tuli wamu naawe sikirira neenyiririza ekyasaagala agamba bw'ati eddakiika zinaatera okunzigwako Ibulayimu n'atuma omwana we yamuzaalirwa Sara osomye bulungi agamba bwe yamuzaalira otyo erinnya lye Isaaka kirira Ibulayimu n'akomola omwana we otyo Isaaka otyo bwe yali akamaze emyaka ennaku munaana kirira nga katonda bwe yamulagira kirira era Ibulayimu yali akamaze emyaka kikumi omwana we Isaaka otyo bwe yamuzaalirwa gyegye kumi n'egyo kumi n'etaano kirira Sara nayogera nti katonda ansesezza katonda ansesezza buli
Buli anauli ranga anasekele ranga wa muna ange na yogeranti haliwa haliwa yandi gameti Ibrahimo nga sala aliyonsa abana be kubanga musali de omwana obulenzi nga nkadiye omwana nakula ako kenjagala omwana akula yani Isaaka oba Ismail neta kirira omwana nakula nava kumabere Ibrahimo nafome mbage nene sibadde chabadde kugamba olunaku Isaaka lyavira kumabere akola birthday ya mama Ismail tibabi mukolele tibyali wo mana yali wa mukomba box kirira sala sala nalo omwana wa agale mu Misiri ako kenjagala gwe yazali ya Ibrahimo nga akola atya nga dula kirira tiyava agamba Ibrahimo nti kola chi gobo musano no omwana we goba kubanga omwana wa muzano ono tajja kuba musikawa muno omwana wange kulira ye Isaaka nekigambo ekyo ekiba kizibu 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 nnyo maaso ga Ibrahimo olwo omwana we Katonda n'agamba Ibrahimo ako kenjagala kawulire Ibrahimo lyekyamu kalungira Katonda yayingirangawo Katonda agamba atya nga kizugalire Katonda n'agamba Ibrahimo nti kimemu kola ki kigambo ekyo kiremu okuba ekizibu maaso go n'omulenzi oyo n'olwo omuzana wo bagobe era byonna sala byakugambanga okolanga otya owulirange eddoboozi lye ne bakola batya kubanga kubanga mu Isaaka mu Isaaka ensadde lyo mwe likola litya mwe liyitirwanga ono goba omukisa yogamba nti goba goba paka Saudi mu Buwalabu bako byagenze nafe tugoba endagaano ekoleba na Isaaka kati wano wenjagala mpunzikire esebo nkitegedde esebo muganda wange abiri mu bbiri abiri mu bbiri Bayibuli enyuma Kolaani njja gikomyawo ojja kulaba wagamba awo oluvannyuma lw'ebyo oluvannyuma lw'ebyo owulidde bagobye Katonda n'akema Ibrahimu n'akema Ibrahimu n'amugamba nti Ibrahimu Ibrahimu n'ayogera nti zenzuuno n'ayogera nti kaakano kaakano twala omwana wo twala omwana omwana wo omugoyagala omwana wo omugoya Isaaka ye Isaaka oba Ismail ali agenza ali mu Buwalabu kirira Saudi oba agamba twala omwana wo omwana wo omuyeka Isaaka otyo ogende mu Simoria otyo omuwereyo kuba ekiweebwayo ekyokebwa kati bino bye bibuuzo bitutandise bano bwe bagamba nti baali bawaayo Ismail baali bamuweerayo mu kitundu ki mu bikooti kekali tutandise namusetuzibuuzo kati bye bibuuzo binootinge bwe abanga yali Ismail gwe baali bawaayo Isaaka tulaba Katonda gw'agamba Ibrahimu kubanga ye yamumuwa mu kusuubiza omwana wono gw'oba owaayo ye Isaaka kuba nze namukusuubiza naye bw'oba omuwaayo muweereyo mu kifo ku lusozi Moli bayita Moliya kirira agamba ku lusozi Moliya otyo agamba twala kakano mwana wo gw'oyagala omuweereyo ku lusozi Moliya otyo eyo okuba ekiweebwayo ekyokebwa kulumu ku lusozi lwendi kugambako kirira Ibrahimu n'akola atya n'agoloka kenkya mu makya n'assa amatindiko ku ndogoyi kirira n'atwala babiri ku bavubuka be otyo ne Isaaka omwana we n'ayasa enku n'eza ekiweebwayo ekyokebwa n'agolokoka n'agenda mu kifo Katonda kye yamugambako otyo ku lunaku olwokusatu otyo Ibrahimu n'amuyimusa amaaso ge n'alengera ekifo emboozi enyuma Ibrahimu n'agamba abavubuka nti mubeere wano mubeere wano n'endogoyi nange ngende n'omulenzi olwokusinza n'agenda wali netusinza kirira netudda gye muli Ibrahimu n'akola n'atwala enkweza ekiweebwayo ekyokebwa n'aziteeka ku Isaaka omwana we n'atwala omuliro n'akambe mu ngalo ze ne bagenda bombi wamu Isaaka n'agamba Ibrahimu nange sinnawulirayo Isimayiri kitaawe nti lindako sinnawulirayo Isimayiri wekiri mpulira mwana ki Isaaka mpulira Isaaka mukama akuwa omukisa soma ekiwandiko Isaaka n'agamba Ibrahimu kitaawe nti Isaaka n'agamba taata we Isimayiri Ibrahimu nti kitange kitange laba laba enku enku n'omuliro n'omuliro bibino bibino naye naye gwe guliwo omwana gw'endigo gw'ekiweebwayo ekyokebwa lindako osomye bulungi nnyo Isimayiri mwana gwaki bwantulege bwantulege ono Isaaka
abuza mwana kwachi kwandika kubanga bagenanga ne tata tebali bawanga yo tebawanga yo ntuleke kusadaka kocha bawanga yo mwana kwachi kwandika ne mwana Isaka ne Isaka na manyiti echiwebwa yichitwa mwana kwachi kwandika era gwe bagenda okuwaya agenda kuwebwa yo nga omwana kwandika kubanga yali awebwa ntuleke nga tebajiwayo eka wanoka wali wategedde some chuandiko ekawa kowakana olaba bible bwenyuma agamba Ibrahimu nayogeranti katonda nefulira omwana gwendiga katonda nefulira omwana gwechiwewa yecho kwewa yochekwa mwana wange mwana wange kale kale nebagenda bombiriri Ibrahimu ne Isaaka sinaulira yo Ismaili nebatuuka nebatuuka muchifuka katonda we yamugamba ani yamugamba Ibrahimu katonda yamugamba Ibrahimu ebikwata kukuwayo nechita mugamba Ismaili aga katonda mugulu mu Bible tuulira kudiringana Isaaka soma Ibrahimu nakola nazimbire yechoto nazimbire yechoto natindikire enku nasiba Isaaka omwana we asibani Isaaka namugalamisa kuchoto otyo konko Ibrahimu nagolo mkono gwe nadira akambe okuto omwana we Isaaka ne malaika sempulira Isaaka chenjagala ne malaika namugamba ngabo yabiyingiramu okuva mu luberi eberyeri malaika yabiyingiramu malaika wa mukama malaika wa mukama namukola namukola amuguru ngaima muguru nayogera nti Ibrahimu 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 nayogera nti zenzuno nayogera nti toko tosa mukono ko kumulenzi so tomukola ko kantu kulira kubanga kano ntegedde ngo otya katonda ntegedde otya katonda kubanga tonyimye mwana wo tonyimye mwana wo omwana wo omu omwana wo omu Isaaka muli de point ye kulira akasemba Ibrahimu naye musamaso naye musamaso natanula natunula eralaba eralaba enyumawe enyumawe endigensajja endigalikwenda ngekwati ola olaba echa echa repressing Isaaka yali ndiga lacho vulafu chovola ba mtu yitandika ne tutanyika abonera okave kakati mwe twayite nga ntulege ntulege wakana mukawa mwe ntulege rwe soko kole wote umkwisa iwaliko mkono mpanga we wao walika ko mkono ko mpanga gamba ati mukama nkwebaza mukama nkwebaza banga siri ntulege banga siri ntulege wabulamba mchiti chandika mbangwa mchiti chandika Isaaka Isaaka webale mukama webale mukama okufula kino che okufula kino che okubire ngale nsaba katonda ekikokolera gwe amina badde sababa bana bakatonda eh tusabo